Atamato ebya mukyala Prime Minister owa General Yoweri Tibwabura Museveni atamato byeyongedde okubanga ate bitabuka olw'ensonga nti kigambibwa okuba nti omusimbi gwe bamubanja okuva wali mu ggwanga eri Amerika omusimbi muyitirivu oluvannyuma lw'okufuluma nga ayina byatumiddwa okukolayo atamato nabanga teyasobola kubanga agusasula ku PROJOURN Media tugamba tuba tukuwa updates ezigenda maso gwanga area Uganda video osoka nga noji likinga atemwa tunetuba nga tuwe yongira yo nsonga ziba za maulire Jordan Qatar Dubai Saudi Arabia Bahrain etuba gamba moli biginyo era mwebali kubanga te kumukutu kwe moli atemwa tuchadachi United Nations Office wali mugwanga area America mchibuga echa New York ngeyita mu permanent representative wabwe omukulu oyo mumbere yo yavuddeyo nebanga atemwa egenda ne kaliga omukyalo ono Robinah Nabanja omutwalo gwa dola mu 313 nga zino zikunukiriza eza Uganda emitwa obukadde 38 oluvannyuma lw'essaawa 14 oba ziyite extra hours abantu bano na omukyalo ono yapangisa emmotoka emanyiddwa nga SUV chafa mukupangisa emmotoka eno ne bagikozesa naye ate mugikozesa ne basukamu essaawa essaawa ze bayina okubanga bagizaayo naye ng'ate ebyo byonna bikyali awo ekyasinze okunyiza bannayuganda kwe kuba nti omukyalo ono yali agenda ekyamutwala mu America yaina meeting yaina okubeeramu era nga meeting eyo kigambibwa okuba nti yali yaddakiika 9 oba giyite essaawa ng'emu yali yaddakiika nga yali yasaawa ng'emu n'eddakiika ezikola ki ezigwamu kyovola banti yaino genda naye ate mwatu ekyewunyisiza ennyo bannayuganda kwe kuba nti omukyalo ono yatambula n'abantu 12 just for that meeting yali tegenda kumalawo yadde essaawa 2 oba n'olunaku yagenda n'abantu 12 bino byonna nga biraga omusimbi gw'omuwi w'omusolo gweyongera okubanga ate mwatu gwonooneka omukyalo ono mu mbeera eyo kigambibwa okuba nti olwatuuka eyo ne bapangisa emmotoka ku kampani emu ne bagikozesa nga bwe baagala naye ate baayitamu essaawa 14 mu ssaawa ze baali bateseganyiza ne kampani era ssente ne zigenda zeekubisaamu awo nga zikunukiriza obukadde 38 yadde abamu baripootinga obukadde 4 imagine naye nga byebyo ebigenda maaso mu gavumenti yaffe tosobola bakuba ku mukono naye ng'ate mwatu yembeera etambula omukyalo oyo bamugambye asasula omusimbi gw'abandi ng'obudde bukyali buli lwalwawo ate mwatu nga gweyongera likinga commentinga era subscribing.